mwebale nnyo ba subscribers baffe, mwebale nnyo commenting, mwebale okusharinga, mwebale n'okulikinga videos zaffe bannanga ku YouTube. Kimukola kyamaanyi nnyo. Ne leero tuzze wano okukansala live twogereko naawe munnayuganda ali eyo. Nga bwe mmanyi nti ebiseera ebisinga wano tusinga kwogera ku business n'ebintu ebirala lwa naye ng'okusinga ddala kwogera ku business omukwano gwange alianpulizisa ndaba leero nzize n'obutabo 10 bw'oteekeddwa okusoma gwe mukwano gwange Ayagala okubeera nti osakisibwenga mu business. Obutabo obuwandiikiddwa oba obuwandiikiddwa abantu abali successful leero bwe ŋŋenda okusharinga naawe nja kuba nkubuulira title omuwandiisi eyakawandiika obeere ng'okanoonya kubanga bulabika tewali kwekwasa nsonga yonna ku mukwano gwange ali eyo. Ayagala okubeera entrepreneur, ayagala okubeera nti obeera business woman oba business man, oteekeddwa okubeera nti ekimu ku bintu byolina okwesigamako ennyuka okubeera nti osoma ebitabo. Kino kye tugenda okwogerako naawe olwaleero. Otandikiddewo ngenze katabo akasookera ddala, nja tandika n'akatabo ka Dale Carnegie bakayita How to Win Friends and Influence People. Akatabo kano Dale Carnegie yakaandika mu mwaka gwa 1936. Nenga title bw'ogiwulira How to Win Friends and Influence People, ojja kuyiga obutya bw'olina okuwangula abantu n'obazza ku side yo. Jjukira nti mu business zetukola tudiringa n'abantu ebiseera ebisinga mu business zaffe zetukola. So ojja kuyiga butya bw'olina okukwata abantu okubeera nti obazza ku side yo ne batabeerawo okusikamugwa mu ngeri emu ogendala mu katabo kano aka Dale Carnegie. Kintu ekirala ky'ojja okuyiga mu katabo kano aka Dale Carnegie kye ky'okubeera nti ojja kuyiga lwaki abantu 99 ku 10 abantu bekuritisayizinga newankubadde oluusi baba kyamu, lwaki abantu bekuritisayizinga? Ebyo byonna ojja kuba obiyita mu katabo ako aka Dale Carnegie How to Win Friends and Influence People. Katabo kalungi nnyo. Tugenze katabo akookubiri k'oteekeddwa osoma gwe Muganda wange ali eyagala okubeera business woman oba business man. Tugenze katabo ka Mastery. Akatabo kano Mastery kawandiikibwa Robert Greene ng'akapublishinga mu mwaka gwa 2012. Akatabo ako nako kalungi nnyo. Ebimu ku bintu bijja osoma mu katabo ako ky'okubeera nti olina okulonda ekintu kimu n'okifokasingako olwaleero, kubanga tuli mu nsi ejjuddemu ebintu bingi, ejjuddemu choices nyingi, ejjuddemu opportunities nyingi. Kati olina okumanya ki ky'oyagala okukola ku mutima gwo n'ogamba kino kye ŋŋenda okukola n'ofokasinga ku ekyo, ebintu ebirala n'osooka obiteeka ku mabbali. Omwami wa Robert Greene era ojja kusoma lwaki kirungi nnyo okubeera nti onoonya ba right mentors. Wali abantu oluusi ababeera successful nga balina ssente naye ate ng'oluusi ssente basikira nsikire, abamu oluusi ssente baziggye mu zzaala. Kati oba onoonya amagezi olina ogenda ku muntu akoze ssente okuva ku zero paka eyo waggulu gy'aba ali. Ebyo byonna ojja kubisanga mu katabo kano aka Mastery aka Robert Greene. Katabo kalungi nnyo. Tugenze katabo akookusatu keka The Science of Getting Rich by Wallace D. Walters. Akatabo kano kakadde kadde kayiseeko emyaka kaandikwa mu mwaka gwa 1910 gy'emyaka nga 10-11 giyiseewo. Naye principles eziri mu katabo kano eno ziri applicable n'olunaku luno olwaleero mukwano gwange gwali yandaba. Akatabo kano kanoonyeeko kasome gwe ateekateeka okutandika business, akola business oba gwe ayagala okubeera nti ndaba olinga earnings zo mu business. Ojja kumanya nti enjawulo wakati w'abantu abali successful n'abantu abatali successful. Abantu abali successful balina endowooza gye balowooza y'enjawulo ku bantu abatali successful. Omwami author ono w'akatabo kano omwami Wallace D. Walters alina ekintu ky'agamba wano mu lulimi Olungereza, agamba nti you will learn that there is a thinking stuff from which all things are made and which in its original state permits, penetrates and fills the interspaces of the universe. So ojja kumanya mukwano gwange nti waliwo abantu abali successful balina endowooza gye balowoozaamu ebayamba okubeera successful, ate abo bannaffe abatali successful endowooza eyo luusi tebagirina, oba bannaffe abatali successful basazeewo okubeera nti balowooza bwe batyo nga kino kibakozesa. Tugenze katabo akookuna k'oteekeddwa okusoma gwe mukwano gwange Ayagala okubeera nti otandika business oba nga osakisidinga mu business ke katabo ka The Magic of Thinking Big aka David Shwaza. Akatabo kano kawandiikibwa mu mwaka gwa 1959 ne kaddibwamu mu mwaka gwa 1987. Bwemu ku butabo obukyasinze okunyuma naddala eriggwa omuntu ayagala okubeera entrepreneur oba ayagala okubeera business man oba business woman. Akatabo kano ka The Magic of Thinking Big ojja kusoma mu katabo kano lwaki olina okubeera nti you think big in everything you do. Era ebimu ku bintu ebirala bye ojja kusoma mu katabo kano
ye human rule wajibaita nti bulikuwa kuna conflict no muntu omulala ye ne kimu kubuzo jo ino kwebuza kugamba what is the human way to handle this buli situation jo veda munge di challenging otakusene muno kibuzo jo ino kwebuza chechu what is the human way to handle this aha nga tufudde wawo kataba aka the magic of thinking big aka David Schwartz kujia agenda kutoka kwa kukutanu aka the 4-hour work week aka Timothy Ferris akatoka no umami on Timothy Ferris ya kwandika mwaka kwa bili msambu ajia rang ngabo ulide title we gamba the 4-hour work week aka Timothy Ferris author wakatawa kano ayiristwe alagabulu unji mti akola less than 4 hours a week na afuna sente nyingi omwezi okusinga sente ziyafuna ngo mwaka akola less than 4 hours a week na afuna sente nyingi omwezi okusinga sente ziyafuna ngo mwaka nga tuvude kataba ako mpozi ekintu kiracho jo kuyiga kataba kana Katimus Firas kyekyo kubeera nti ojja kumanya lwaki bwoba okola business kirungi nnyo okusooka okunoonya ba customer abagenda okugulako ebintu byo oba ebintu kyonna kyoyagala okutunda n'olyoka otandika business byonna gy'ogenda okukola omukwano gwange ali yandaba ampuliriza nga tuvude kataba ako tujagenda katabo ka Rich Dad Poor Dad aka Robert Kiyosaki akatabo kano kawandikibwa mu mwaka gwa 1997 era nga ke katabo kakyasinze okutunda kofiisi nyingi kuva 12 aha kataba ako ojja kumanya enjawulo eri wakati enjawulo lwaki abagagga balina ebintu byebasomesa abaana baabwe ku ssente ate abaavu ne middle class bye batasoma era ojja kumanya enjawulo eri wakati wa assets ne liabilities mpozi ekintu kiracyo jjo omanya mu kataba ako aka Robert Kiyosaki kyekyokubeera nti abagagga tebakolerera ssente the rich don't work for money they have money work for them nga tuvudde awo tujja genda kataba ka Fakomu Sanfe kataba ka Think and Grow Rich aka Napoleon Hill wasooka nkawandikibwa mwaka gwa 1937 eno nyizo kayita bayibo y'obutabi obunene bwonna naddala gwayagala okubeera successful in business akatabo ka Think and Grow Rich kanoonyeko obeere ng'okasoma mukwano gwange akatabo kano kigambibwa nti omwami wa Napoleon Hill yali inspired by Andrew Carnegie oyinza omugesa ku Bill Gates ow'ebiseera bino omusajja yali successful nnyo mu ggwanga lya United States era yali mugagga muvundu ye era kigambibwa nti omwami ono Napoleon Hill nga tanaba kuwandika kataba ako aka Think and Grow Rich ya interviewinga ba millionaires abasoba mu 15,000 era kigambibwa ate nga kituufu nti akataba ako aka Think and Grow Rich ke kataba kakyasinze okufulumya ba millionaires abangi mu history so kanoonyeko okasome ogwo mukwano gwange ali eyo ateekateeka okubeera nti otandikawo business nga tugeze kataba ako omunaana kolina okubeera nti osoma mukwano gwange ke kataba ka The Richest Man in Babylon akatabo kalandikibwa omwami George S. Clason akatabo kano njakayita Financial Guide nikajja kuyigiriza how to keep money how to earn money and how to double your money kanoonyeko okasome ogwo mukwano gwange ayagala okubeera successful kwogera ku success secrets z'abanafu aba ba Babylon ekibuga ekyo Babylon kyaliwo emyaka 10 nga myezi ise emabega nga kigambibwa nti buli muntu eyali mu Babylon yali mugagga mufundu so ojja kusoma ku ngeri gye bakikolamu okubeera abagagga abaami aba bali mu kibuga Babylon ate naawe obeere ng'okozesa secrets ezimu okubeera nti osucceedinga mu business yo gyoyagala okukola tugeze kataba ak'omwenda kwoteekeddwa osoma gwe mukwano gwange ali yateekateeka okutandika business ke kataba ka Eat That Frog aka Brand Trace akatabo kano bakawandika mu mwaka gwa 2010 omwami Brand Trace ekimu ku bintu byegyosoma akatabo kano ajja kulaga engeri 21 gy'olina okubeera nti ebintu ebyo by'otayagala kukola mu lulimi olungereza bakiyita procrastination nti obisembeza kumpi nti waliwo ebintu by'oba olina okukola n'ogamba kino nja kikola enkya kiri nja kikola wiiki ejja nange ebintu ebyo bya mugaso nnyo mu bulamu bwo ebyo ebintu bye Brand Trace agamba by'olina okukeererako enkya kumakya okikole ekintu ekyo ekizibu nga kikuwa hard time naye ate nga kya mugaso nnyo mu bulamu bwo omwami Brand Trace watu bwayogera n'akuleetera n'engeri y'21 z'olina okwewalamu okubeera nti oyongezayo okukola ebintu by'omugaso mu bulamu bwo gwe mukwano gwange ateekateeka okukola business genda osoma akatabo ako aka Eat That Frog aka Brand Trace tujasembyayo akatabo Limitless ak'omwami Jim Quick n'agambye nti mbaleetera obutabo 10 obwa business akatabo kano aka Limitless si ka business naye omwami ono akidemu ku butabo bw'oteekeddwa osoma kiki ogenda osoma mu katabo kano ojja kuyiga butya bw'oyinsobola okusomamu akatabo amangu osobola osoma akatabo mu lunaku lumu osobola osoma akatabo mu ssaawa nnya n'okamalako ekintu ekirala kyojja okuyiga mu katabo kano aka Limitless
ekyokubeera nti ojja kumanya lwaki technology kyekimu ku kintu ekikyasinze okubeera ekirungi ate okusayidi endala asobola okuba nga kyekintu ekyasinze okubeera ekibi okututuukako ffe abantu. Ojja kumanya mu katabo kano aka limitless lwaki oli limitless gwe ng'omuntu. Nti tewaliwo omuntu ayimiridde mu kkubo lyo lyakubeera nti osaccidinga ate era oli genius. So mukwano gwange obutabo buno bunoonyeeko obusomi bwali yateekateeka okubeera nti otandika business kati mujja kumbuuza buno obutabo obufuna otya. Obutabo buno eno nange saabugula, sirina katabo kenagula ssente, obutabo buno nafuna bwa bwereere ku YouTube. Gwe alina Wi-Fi osobola okudownloadinga katabo kano mu audio form n'okawuliriza ng'okola ebintu byo, osobola okuba ng'oli waka oyoza bintu, olinako emirimu gy'okola, bw'oba ng'oli mu motoka ovuga osobola okukawuliriza mu ngeri ya podcast oba n'obeera ng'okadawunloadinga mu ngeri ya e-book. So mukwano gwange tewali kyakwekwasakira, teweteekeddwa genda mu library, teweteekeddwa genda kunoonya library ogule butabo buno, osobola okukozesa essimu yo n'odownload nga bw'oba ng'olina access ku internet ate nga nkimanyi nti abasinga obungi abalaba vidiyo eno mugirina obeere nti ofuna obutabo buno 10 obeere nti osaccidinga mu business. Abantu bangi baagala okukola business, omuntu aba redde okukwata obukadde 2 abuteeke mu business. Naye bw'omugamba nti waayo wiiki emu osooka osome ku business by'ogenda osooka okukola, ekyo tebakyagala. Simanyi lwaki abantu bakyawa nnyo okusoma ndowooza ssomero, olw'okuba nti ku ssomero batusomesa batulaga nti omuntu bw'osoma n'okola mistake oba musiru. Ndowooza lw'ensonga lwaki abantu abamu bakyawa okusoma naye ng'okusoma kutandika ng'ovudde mu ssomero, okusoma tekukoma mu ssomero. So gwe mukwano gwange aleero ayagala okusaccidinga, beera nti onoonya ku butabo bwe 10 bwe nkumenyeddawo wammanga. Bw'oba ng'olina akatabo k'oyagadde ng'omaze okuwulira vidiyo eno, osobola okukomentinga mu comment section n'ombuulira, nja kubeera nga nkuwa link y'akatabo ko n'ab'oyagadde obeere ng'okasomako. Gwe mukwano gwange mwebale nnyo, mwebale ddala, manya abantu bajjoshe. Bw'owulira vidiyo eno osobola ogishiyalingako ne munno naye n'ajulira. Mwebale nnyo, mwebale ddala mukwano gyange.